Ya, ntumbudde, ntuse n'ekikolo n'eddagala. Omanyi luli basekadaama mwanyiiga nnyo, mbu neekubira nnyo ku ludda olw'abakyala, mbu eddagala ndi w'abakyala. Naye mu kumalawo enkaayana ezo, ntuse n'ekikolo n'eddagala, naye kigende eri basekadaama mwekka n'abaana abasajja bankola safaali. Ntumbudde, eddagala lino nze yalyeyizza nze kennyini. Liri wano mu kasawo kange akalippyo, anti muno mwentereka ebyange. Kalippa bulungi ebyange teryasobola bikwatako. Yes, kantandikire wano. Ka oyiro kano mukalaba, mukeetegereze bulungi, kano bakayita kamusengula. Bw'oba onaatera okuva e Uganda oba ku lunaku lw'osimbula okujja ku kyeyo, okasiiga mukazi wo mutwe emirundi ebiri. Bagalaatiya essuula y'anamu ennyo oleka ogisengudde, era waba oba omulese ali seefu, teri aba agenda kumutinkuula oba kumuzannyirako. Naye kano oba okatidde, ninawo akalala. Eno ensaano yo mugiraba, ya buwunga, mugyetegereze bulungi. Eno yo giteeka mu bbaafu. Naddala bano abakazi abatera okwefusa mu bbaafu ne mu baketi ekiro ku lunaku lw'osimbula. Naye nkulayirira buli waba agezaako okwegatta n'omusajja nga toliiyo, abajja kugenda mu nsonga. Ako nkawummuzza. Nina empirivuma wano. Empirivuma eno yammwe basekadaama mwekka. Ogimeke tabwoti ku lunaku lw'osimbula. Odde Uganda ng'ogenda mu vacation. Naye nkulaga oyinza okulemera ku kigambo, n'obeera okwo n'osima, n'oba ng'asima kaduma, anti ng'omalayo ssente zo. Ndowooza ekyo kimala. Kambe wano tebankuba ejjinja. Yeetaaze eddoozi eno nsanga ku YouTube channel yange, nkuyege tetya ssabo.